Oh, my God.
Nimubuza ku najja wali kubera mu kika kimu bwe kiti sisobola kutambula nga wali waliwo omukazi sisobola kutambula bawuliriza ensonga ezibakwata nabaabato naye nga ensonga ensongereka obuzibu guba bwalaba omuwala nga ayita wali n'otunda butunuzi tabu owulidde buba era omukazi wakuba nolero taliwo yandibaddeawo obujulizi owulidde gulijona ndiwakwata liwo yandibadde obujulizi obutali olunaku lumu butali bbiri owulidde nagamba kwata omwana we kakati yandikwasiza omwana nenandi genze mugoberera bisinde nange nasigadde namwana wange owulidde kati nagenda paka enkwensi owulidde yenanga atami naye ngo ekisinga okuleeta obuzibu owulidde mukyalo olwo buba tayagala kulaba nga nsemberedde okubaawo omukyala yenna abasembedde owulidde ebbuba lye lireeta tabu okukwokya amazzi ge yatuyira wali era nga atuyira lwaki lwakuba naye nga ebbuba lyaleeta setagambako tiuno yasanze n'omukazi nga neebase naki owulidde era okuyingira mu nju wali owulidde yansindisa eri mudomola nagamba mbadde namba ova wali mwa mukazi wo obadde manyikobali mukazi wo gendiri mukazi gulimanga yamanya ebyengeri gyagifumbamu embere bikibikibikibikibiki namugamba nedda napolisi wano bakasitomanga okudowa nange nenzikira wali mumu wegamba tunabeerawo bwetuti nga tuliijja kulekera bantu naawe nobeeranga onyumyako nabo owulidde natabuka wano natabuka gendewo mukazi wo kirire mange wa mukazi wo omukazi gwampari simwagalaka owulidde yetabu eyo weva kwoyo era nemukyalo eyo okuvaayo owulidde yanjagaza kana kalandiroodi owulidde mbu ako okagala netula kakati lwaki kazeeri owulidde tabu eri awantu awo kyolina okukola kyamaani kumugjamu kumubuulira ebbuba aliveeko owulidde bbuba lye lireeta obuzibu owulidde ebansonga yamukisenge anjogala kumanya sisasagatubuli abaana bajja kwekuŋŋaanya begate nenyina bakubenze pakaatikembaama abaana bakuzeemu batwalebino bebalaba bijja kubanga bigenda mu maaso abatwale wakitaabwe naffe tusigale n'owaffe ave ku bintu bino byakola okunkuba kubanga abaana baba balaba abaana baba balaba naye ekinavamu nga bakwata emiggo nga bankuba entala azijje mu nyumba kyenjagala aterere ave mu bujja nsibadde nomukazi kakati mwami sasaga byayogera byonna sibibalanga kikulu naye ekizibu ekyange ekinyuma abaana kaiyagala kumanya kiki oyagala alongoseemu aleeraujja osanze kutudde wano n'abakazi otugira amazzi omukika kino kyabasajja naye owa muno gwe yajja naye akusaddala gugaganya okukola omukolo gwonna aloka omwana oli awulira owuli eddala nga obulamu omulongo imikaatubulire ku obunyomi ate wakali mukulaga obunyomi nagala sigaze omwana myezi kumi agobemamu omwana ekiro ekyo yasigaza omwana basebo nebanyabo tugenda kuba kirungi nakamu nate eddagala kuba ku myaka gye emyaka nga 5-5 gyalina nze nga bwensuubira olw'engeri nyingi nnyo omuntu omukulu gyoyitamu ngaobadde ofunye obutakkanya nomukyalawo engeri esooka bulanga obutakkanya bw'amaanyi osobola okujjaku erosi n'ogigamba ensonga zo erosi nekusindikira n'abakyala buzibanga ensonga zeetagamu n'abakyala
Kuziba nga zaabulaba engezo chama ni nazi ingira mnyo okulaba nti embere yebao. Na ye embere yogobo mkazi nukumuja kwa mwana nukwe ya ambulo vanyuma ibibi mtutemikole kwa mtu wakuzi. Mbwabela mtu otaiza pikola uli ya tukwe siza mwili ya msiri kubasa cha mpezi na katoni. Kukuba abami songa nene nyo na abami ipaji sirikila. Nange mbale simanyi nti mwami sansaga omuchala mkuba. Mwami sansaga unawa msaja mnene na ya labi kwa omuchala msinza amani. Ngeri yokuwa kwa mwami sansaga ya jisirikira. Amazekula ngembele nwezeo na hivyo kusokolo chijayo. Na inga mkwa msaja labi kachugumila nga msaja wale wangumi wakuba. Na inga chirunji mkazi kukuba msaja. Ina abana obanga angobye nange nsone jenkola ki jenzira atenga olwedde nakuzaalamu nina ettabi kuba alinawo ekikolo ate ne bana abaana gye bujja oyinza okugoba abange ngate be bajja n'okuyamba n'okusinga ono gw'okoze eki gw'obuuzadde ekyo nakyo basajja babeerewo nga bakimanyi bamaini y'okweyambula nakyo tekitaasa maka nti weekalakaasa nga bwagaa nti yeekalakaasa tekitaasa ki maka niwe bakala ba mu nasinzi kwekalia ki bade kati tutotia mu ya kana ya mali eri.